Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Nakabie Helen Biinzika. I'm from Uganda, the Pearl of Africa. If you're new here, please subscribe. Please subscribe. Like, comment, and share. Mubera ngoli mukadde, mkwano neyanso komao, noondaba na tenzani, ekitiwa kya Mukama. Kati video gye nakoze, gye nasembye okukola, nayogeddeko ku nsonga y'ensula. So ne wabeera mukwano gwange ngamba, bambi tuyambe otukolereko ne mu Luganda. Naddala ku nsonga y'ensula eyo. Konze kale lwaki ngaana ate nga ndi mukyala Muganda, Oluganda ndumanyi bulungi. So ninga kantandikire kweyo olwaleero ensonga y'ensula. Nagambye mukwano gwali eyo nga wakatuuka mu nyumba y'Omuwarabu ebakulagawo okusula, naye nga kiwa nti ojja kwebakawo. Bannange tebakutwala ne bakuteeka mu kiyumba ky'embuzi ne bagamba nti ogenda kusula awo. Ziri mbuzi, gw'oli muntu, gw'oli muntu olina okufunawo okusula awalungi, awali decent. Kale kangambe ekirala, nina mukwano gwange yangamba bamutwaleeyo mu kyalo, bw'asula mu kyalo naye ebiwuka bimuluma, alina ebintu ebimuluma. Then omulala ye yangamba bamusuza ku rooftop. So namusooka ne mugamba ayogerekoko ne bakama be, cause kyali kyokya nnyo, ndowooza ne bamuteerayo AC. Ne mugamba naye era bw'otuukanga mu budde bwa winter era yogera nabo, ebyo ebiyumba bwo waggulu baakubayo bibaati, ebibaati ebibaati obwo mu budde bwe winter binyogoga. So mukwano tosirika, ojja kulwala buno obulamu bubwo, sente tuzaagala naye obulamu bubwo. Bakama baffe abo wetwogera nabo ng'oyogedde naye mu bulungi bategeera, bawulira. Just tubatya buti, okitegeera, tubatya buti. Kati okutya kwe kutukuumira mu eyo embeera, n'ogaba n'abagamba banalowooza batya, munnaye bagambeko bagambeko. Mulakiganyo bagambe njagala kwogerako na ofiisi. Batya nnyo nayo balopa ku ofiisi anti balabanga gwabeera abamazeemu ekitiibwa. Okay, then ensonga endala y'omusaala. Ey'omusaala, ensonga y'omusaala nkulu nnyo mikwano. Omazeeko omwezi gwo, tugeze wajja nga asatu, omwezi gwo guweddeko, asatu mu lumu tebakunyeze, kubanga abantu abasasuzi atandika okweyogerezaako mu 2028 awo. Mukitegeera tugenda kuwa omusaala gw'oyagala tugusindike, oyagala tukole tutya. Naye mutuuse mu 2028 asatu takunyeze, asatu mu lumu takunyega. Nga lumu mugambe madamu obassa yenna akusasula, mugambe mbadde nsaba ku musaala gwange, owulire kyagamba. Contract ezo ze musayininga oba ze tusayininga zigamba nti mukama wo omuwayo wiiki emu, wiiki eyemu alina okwesa otingira akusasule. Bweggwako mugambe nsaba musaala, bw'atagukuwa mugambe nsaba kugerako na office. Okitegedde? Bw'olabye nna bikalu bye mukwano, maama w'abaana, muganda wange, teeka ebikola wansi. Toyomba nabo, tolwana, teweefungula, tokanyuga bintu. Teeka ebikola wansi. Kwikirira ku makya, sigalayo mu buliri bw'otozuukuka. Ajja kukonkona ettototo nabuuma nti wangi, leero togenda kukola, nti nninda musaala gwange we gujja ngenda kutandika okukola. Okitegedde ekyo? Ekirala, tulina bano abantu bano abali wano ewaka, wano Uganda, wano eyo. Kasita ziwera 2028, kale bo babaza ebbanga lye wagenderamu ne bamanya nti kati anaatera ofuna omusaala. Halo, munnange jjajja yalwadde, munnange embuzi yamize slasha, munnaye ate twabadde tutambula, jjajjaawo taatawo ne yeekoona akagere n'asinzituka, n'agwa yafunye blood clot wa mu bigere. Olw'okuba bakimanyi nti gwe wagenda n'oyoola anti ekyeyo okwata lweyo n'oyera ssente. Mukwano yiga bw'olina okufuga omusaala gwo, fuga omusaala gwo. Abantu bano abali waka they don't have control over your salary. Bw'onooba tebazibawadde, leka banyiige, babeereyo banyiige, naye nga gw'omanyi lwaki ozibammye, kubanga ky'oyitamu gwe okimanyi. Mpozi naffe abaali bakibaddemu, naye ono ali ewaka, mukwano talina ky'amanyi. Amanyi kimu, mulina wifi yabwerere, mulya munywa, babambaza ne pads bazibawo. Okitegedde mukwano? Naye gwakirimu, gw'omanyi obuzibu bw'oyitamu. So lowooza ku bugubi obwo bw'oyitamu funa omusaala gwo, nga tonnaba gguwa wa waka. Gambye nti embuzi yamize slasha,
simanga eddagala erifuuyire nte simanti lyalinnye ebbeeyi, tuli nga tonnaba kutravelinga mukwano, ani yalinga agula eddagala lyente? Ani baalifunanga batya? Ye abalwadde abaabeeranga ewaka abaalwalanga baabajjanjabanga batya? Sigambye nti bamme baweeyo wansi ne wayiro nga kivudde ku mutima gwo, so si kubanga maama akubye n'aŋŋamba nti jjajja mulwadde. Ng'ogenda kulabirira generations mmeka mukwano? Olabirira abaana ababo b'ozaala, kale oba baganda bo, eyo generation emu. Olabirire bazadde bo, eyo generation yakubiri. Olabirire ne bazadde b'abazadde bo, your grandparents, the generation is ssatu. Baby wange, sister, mukwano, ng'ogenda savinga dissent eyo gy'ogenda okukolamu akantu. Pozzi n'ekirala kino kigenda eri bannaffe bano abatannaba ku travelinga ng'okyali waka. Nga tonnaba travelinga, sooka omanye ensonga lwaki oyagala okutravelinga. Abamu ku ffe twasooka ne tugendayo olw'excitement eri gye nabagambyeko, ne bitulema. Nga ofunamu ka challenge kati noga ye nfaaki, siyina mwana, si like nkolerera ki, ng'ekyakutwala ku kiyo. You don't have any reason why you traveled. Okitegeera? So ne bitulema, ne tudda ewaka, then ne tuddayo buto. So beera ne goals, setting a goals zo nti njagala genda kukyeyo, njagala kukola kino na kino na kino. Omwaka ogusooka we guba guggwaako, wetunulemu ogambe mu listi y'ebintu byenawandiika ntuuseewa, oyinza oba tosobodde kutuukako ku 50% cause wabeerawo ebigwa tebiraze. At least 40%. Fuba mukyala, fuba 40% ogituukeko. Kuba bano abantu booleka ewaka, bw'onodda nga bikulemye oba bw'onoomalayo emyaka gye ebiri n'okomayo ewaka nga tolina ky'olina, be bagenda oseka, bagenda gamba mwamulabye. Naye tebajja kwogera nti yatuwanga ssente, twalya ku ssente ze nedda. Bajja gamba mwamulabye. So kakati mukyala, sooka weefeeko nga tonnafa ku muntu mulala. Omusaala gwo making sure nti at least bobo yina obuvunaanyizibwa, like nalekayo omwana wange eno percentage ya mwana wange, oba nalabirira omwana n'omuwaayo kakantu bwotyo, at least 40% omanye nti eri ku savings zo, ofune w'ogitereka osobole okutuuka ku musa, like ku kiruubirirwa kyo, ku gold zo. Ntegeerekese mikwano. Ndowooza leero tukoma awo. Sagala kawampya nnyoko zinjagala tubeere nga tukwatagana. Weebale kundaba. Thanks for watching. Thanks for subscribing. If you're new here, if this is your first time okundaba, mukwano nsaba n'obuwombefu bw'ekitalo. Subscribe, comment. Totya kumbuuza kibuuzo kyonna ky'oyagala. Buuza era ojja kuddibwamu. Sharinga ne mikwano gyo. Oyinza okuba ggwe toli mu kiyumba naye olinayo mukwano gwo, oba mukwano gwa mukwano gwo, oba sisita wo ali mu kiyumba nga yaleetaze okumanya ebintu nga bino. Awo nkusabira mukwano, subscribe naye omusheyalingireko ate likinga. Tujja tandikira awo omulundi oguddako. Mukama Katonda wankuumire, mweraba.